Omulungi Alex Salam TV nkwaniriza nnyo bwe bali kubanga ate okyekomedde ku Salam TV nange Nabukenya Amina ku program obuvo n'obuddo. Wano nno tuba tuyigira ku bakadde baffe, bajjajja baffe, bataata baffe, biki byebakoledde eddiini musiraamu n'eggwanga lyattu Uganda. Olwo nze naawe ntufuka abantu ab'omugaso ate mu ggwanga lino. Bwe twagendedde mukuumulamu nga Sheikh atunnyonnyola nti bwe yali awaayo ettaka lino, yawa mutabani we akapichike n'akatunda ne banunula ettaka era ekyapa akirina. Naye waliwo ebigambibwa nti buli kyapa ky'oba waddeyo ate mu busiraamu kikumibwa ku Supreme Council. Yakiwaayo. Bibuuzo byetwadde twebuuza nze naawe era netwebuuza gwe omuzikiti lwaki yakkiriza ne baguzimba we bati ani yakuzimba. Ebyo na bibuuzo byetwebuuza Sheikh. Akapande ekyapa sinakiwaayo kuba tebanakusala ku katundu kano kukajjako era tekindi buzibu mu mutima gwange. Ani abitunda atunda ate nga olukiiko lwe luli abantu bano abagenda mu lukiiko batugaa kuvuna ano omusango bakulonda agenda kuteesa busiraamu ate kimuvu tiyatunze ani akimuwadde. Ekitegeeza mwaba babatunze nemuwayiriza omufuti olukiiko we luli management weeri neseka wa sheriati naye waali lwaki tayita lukiiko nobagati ensonga zonnazonnazonnazonno nkyamu ng'abasiraamu ntuzeeteka ntulaa mu gavumenti gavumenti etetulamula etya. Ekyapa ky'ekiyagi ekyava wa Haji Yusuf ne tukireeta wano nti tukiwadde busiraamu ani akati okitunda otya? Ebyettaka biriko entambula yaabyo gwajja atunda oguza ono na gwani akuguza mufuti ozze kubwa mufuti ozze kutunda Supreme Council waliwo agalaako obuvunaanyizibwa otyo kati yebeetunze era gwe gy'ovunaana ye omu Supreme Council olaba mubeera mu maka gamba bapinda mukazi wo n'akugaana okutunda ente bwekiri naye gwe n'ogaana mufuti yatunda ebintu nga bitunda wa biguzaani obwannannyini obumubitunzisa abujjeewa gavumenti yeyama olukwe tunoonye ekituufu tuleme kuddaawo kutababugula butabanguzi nakubeera nga twesojja ononoonooli tuyombaganira bwereere olukiiko olulondebwa obanga olukiiko luganye okusalawo mufuti ayite olukiiko oba secretary general abo abatamanyi kuteesa tubajjewo tufune ate abalala kubanga tewali nsonga lwaki ate mwe tubasomyeko bantu basomi bayivu naye lwaki dda ate omukulu wa shariya tayita kubanga mungu agambye omuluzungu olwakalungu akagambako oluzungu kagamba responsibility can only be acquired by practicing the signs of responsibility. What? Responsibility can only be acquired by practicing the signs of responsibility. Sheikh wa sharia bakulonda kuteeka kubeerawo kubala bubazi nakulya mmere yite olukiiko lw'abasheekha banno bagebana ekino kyekireza obuzibu mukitereeze Qur'ani egambye waintwaifatani waintwaifatani minal mu'minina kitatalu fa aslihu bainakum bilcadili senga ebintundu bibiri nga byombi yabakkiriza ow'ebukoto n'ow'ekibuli balabika nga basottagana akati gwe ali wakati waabwe fa aslihu bainahum bilcadili tereza wakati waabwe ng'oli mwenkanya ani oyo gw'ogamba gavumenti bano gavumenti yawano ya busiraamu Sheikh wa sharia agende ayite olukiiko olw'abasharia tali omu alina kabineti ya sharia ye beeyite batereeze ensonga obusiraamu bufuuka omuntu omu kisoboka ali ku Salam TV lwaki tekisoboka nga ate twakkiriza era gwagaanye akati fa in bagati ihidahuma ala al ukhra fakatilu lati tabughi amanyi Qur'ani sagisoma nnyo
Waliwo agambo abavubuka ke batera okukozesa ennyo nti babiwulira. Byabibaga naye babiwulira. Ng'otumanya nti banoonya byabwe. Fa in bagati ihidahuma senga gwe osazeewo n'olamula obwenkanya. Ekitongole kimu kigamba nti nze ngaanye sijja kukkiriza bino. Qur'an egamba nti fakatilu llati tabugi sijja kugamba kutta nga bwe yagamba. Ekyo kirala mu kivweemu ekyemputtu mu kireka awo. Kubanga omulamuzi amaze okugira ki? Oba baganya omulamuzi wa Uganda. Bakima abantu ebweru kati Uganda ngagga obusiraamu bugagga. Baleete abalamuzi bavweebwa kibatereza ensonga z'obusiraamu. Kituufu. Eddiini yaffe erisobola okwesimba. Demu ebeere kuba tuli omu tusoma Qur'an. Tusala swala zezimu. Byonna empagi ettaano. Naye tuleeta obutondotondo obusongasonga ti kutalina. Omutali bw'ogenda emaka osangayo omulala nga atunulako abeeye. Era bw'ogenda emaka tebagera kugamba nti gwe oli wa supreme. Ate gye bali egy'ebiri. Biri wano waffe. Kitegeeza nti ffe tulina ebyaffe. Kiri kye batugambye bujja. Sega tugambe obujja. Sasoma Qur'an sagala gamba nti oli ajja kujja ngamba ddango osomeko. Naye era mugamba mwenyini abasoma mulina obujja nzaako nakakutte. Era waliwo mu katabo akamoli ke yabuulizaamu nti mani lladhi yudkhilu ljanna ani aliyingira ejjana naye tebigamba obiri nga bisatu agamba nti in kana laka aghniyaahu yadkhuluna annaara bilkibri obanga bannagga ki bayingiza omuliro kwetegeera. Watijara n'abasuubuzi baliyingira omuliro bilkhiyanati wakukumpanya wali ulamai yadkhuluna annaara bilfitina mufitina yagenda bayingizagwekyekigenda ono tayagala onakulembere ontayagala onakole ono bwakola ndi abakoze bubi nti katonda yansaasira mukamanga disirikaziraapa omuzikito ogwange gwassomero sigulumbagana bantu ku kyalo. Seeka era tubali tugenda kwogerako nti bweza naye seeka emyaka gikuubidde akatambaala ttaka wali waayo naye tulabako omuzikiti ani yaguzimba omuzikiti ogwo nali deputy district kavi mu Mukono district. Deputy district kavi district kavi nga mu Mukono omu akuwa ndudde mbalaka emyaka 15 Allahu akibar nali deputy ku Sheikh Kiyaga nenzija nembera deputy ku Sheikh Mulyazzaawo okutuusa lwenzize nembera deputy ku Sheikh Lumala gyonna emyaka nywanje deputy sekale mirimu ki egyali gyolina okukola baga deputy ayina okukola emirimu tebagirina gye bakuwa tewaliwo mirimu basalinako na office mweyalingiramu bakulonda bulozi bakuteekaawo nti oyo deputy ate tebalina mirimu gye bakuwa kati mirimu ki district kazi kiza gyakola kuba deputy nawe gy'oba olina okukola tebakuwa era siwali mulimu gwe bangamba ate kyannyamba kubanga nze navaato ntusa okuvaako nga sirina kye bammanjayo olwo baadde bakusasula mirimu gya busiraamu district kadhi aba ne deputy tebakuwa mulimu gwa kukola gyonna agyemalira ate ffe si mulimu gwange si kuwalampa kujjako waatali nagamba nkiikirigenda egindi onkoleogenda atiullaha waatiu rasula bitiibwa kuba batugamba nti ate structures ziviira ddala paka wansi ku imaamu naye nga dipyotoodisirikaali tebakuwa mu ofiisi tebakuwa mulimu ebigambo kasai bakose kwetare ne disirikaali lwabadde ayagadde ataliwe ogenda egindi bidukka nolyokwogendabinangiki seeka bye wafunamu ngaoli deputy district sirina nnyo tolina balonda alinamu olukusoomoozebwa ki kwewalaba sirina nnyo kyebawaayirizaamu nikino bangi nkola bubi basalina nnyo ntondo nti nnwanirira okumpita gundi oba gundi ego omuzikiti gwolaba okubeera awo bwe basaana buyuku edisitulikit evweeko nga nze mubaka nga nze deputy district kadhi emyaka mingi 15 kakati nembagamba nti embaga esooka okulaga essanyu nze ngenze n'ekyange naye nga tumaze okulonda omutuufu anaatwala disitulikiti
Eyebu yikwe. Eyebu yikwe. Eee. Kakati ndeto mkoro wane wange. Mm-hmm. Nga nze ndese district. Banga zina lideputi. Guwa lideputi. Na jane chifocha ange. Wechidi. Eee. Mm. Nesigane chifocha ange. Tutakano mkoro. Ogwaniza district mbu yikwe. Kakati na mkama ango yogo bale tompia. Mm. Wagambira. Nti wanonja kuzimba omu zikiti. Eh. Nja kusala magezi konafu naba nyamba. Tuzimbe omu zikiti. Kuzimba bintu ya obu. Bia kabia rubele ya somero wedidi. Mm. Abanda webali. Mm-hmm. Kateko omu zikiti. Wegubula u. Nikusidika. Alhamdulillah nalindi yao. Ngalisa abantu. Mroka ya vwe ungeju de bintu vingi nyo. Nyo. Mm. Mbabiteka wano. Mm. Ngaba kozi webali. Mm. Zilibanga mumuli mwogu. Kuwala bila kulia choka. Nibazi mwa mzikiti. Siguli na koti na guwaka magezi. Haa. Subhanallah. Ah. Hey. O mzikiti mchitundu. Hey. Wegogo kaguli wa mchitundu. Weguli. Waluwa guafogwe cha luguli yao. Hey. Kurugoda hao. Na eguno. Oguari guli woku wenda. Hmm. Kone guja. Nga sosi yago. Somero. Somero. Wanga abana amu kusumaru kusama sambu. Nibagenda nibasala. Ebayi ba kusuma gawe dagasiri. Nibagenda nibasala. Ngatukimanyiza. Ngera ba muwidi ente muntu patamu kubiza kusala. Tajja kuba musira. Tasobola. Eh. Atenga nibamanya nokukuru weswala. Nibamanya nokukuru wejjama. Atenga nze wano ntende kaba walimu abagenda kusada ku muzikiti. Era wano emuzikiti ejetolodde wano. Otandikira kokunogoshe ko wano obogula bigubadao. Neje mwishe mangana neruga sane ko konjeru no bane buyukwe ewe ekabu biro ejine bane kabu biro evuruga kati nawa lala mu buganda ne mu busoga nje ntende kaba walimu mwana kuvwana ava wanonga sobolo kole emirimu eje ki walimu gamba beno mugasho mu no patagenda ko yongera kwalala ni ya aba sobo bako kubako kya yamba baki abasilamu ni community mwana ne mwege emizi penyu mu busilamu kunaza maiti na kusaira maiti bantu banyi mu college babaita mbobezi nenga tibamanyi na tibamanyi songa ate asalatu hiya alqawal wal afaal tuno chachiri ko mwala na mulenzi obabonna bonna ha okusomesa bwana te kuliko mwana mulenzi twalibul ilm faridatan ala kulli muslim wa muslimat okunonyo okuyiga kuliko bantu babiri omukazi n'omusajja tobudoira olinga wanga kugambe na musomesa qur'an kitofu era kuno bakuvu omuntu baba obulolo nga batu osya basira anti mukibagere bayita mukabukara anti kubanga yamanyi asobola okunaza maiti oh mukaba katonda obuzo omuntu mukata kamu ndo bayita mchalao hey aje aje omusa omugambe ba mugambe thank you eh yeah songa deze baga yali afizi za ngati mbaga mati atalimu yanfa na fahu okuiga kugasana nyini ku akado kumugasa kigwa kumugamba no manazi za maiti obusumuzivunzi zane no mugandi genda wakusaba mitwale 5 abakushinzi kuri wakete wayiga eh ataalim yanfa'u nafsahu banange ya allah kemba kubiriza basa abantu bonna abami na abachala abachala tusomesa abana bafedini abawala kitalo nene nyo njengarudde nga somesa manyinto buzito mukunazo mukaze kizibo nyo kijeta kisayo musajja niyo abachala betufuna bagenda kukona mukozi practically ngate so si theoretically bakola practically nenga si theoretically nenze kubanda katunda yampa ne soma kubugwambo obutontono seka okusoma oluzungu ayi okusoma obusomesa chatu yamba nyi chatu yamba yego kola banga shume ya transformation jokoze mbana mpitiri buli mwaka abanda banga bayita wano tupishe tulirwere ya mukadde wangu oyo ha musomesa oyo ali nabo erwero okujja ko mwana nga nguddeko nga wakibina kya kutano yajja kuva katono andi akole kama taka ngali muchupa agere n'olunguba n'olunguba naye kasata andikire eno wansi yes ya bwana biga bizibonyo singana musaga sheikh nga akoje kubatsa ke banga dene ombuzo nayo mwana mwali muti a bundi boya fwa busilamu bwagenda ababa we bali ntempeza bwali bonu abana bange pedanga musambwa mama sheikh nina sheikh akulira abadde myaka jiweze ngene obakati achali osimanyi kwandu dokumulaba nga ya muhedi master weru kasana maze banga dere nenga sheikh mwana wangu wano nino mwana asaza muziki tugwe wakaliga
mukampuni ya Musa arwao musajja Musa ali abakaligao aina kampuni ye bimotoka bya mafuta omwana wa Ahamada es mwana wange ya sazayo nainga sheikh ino mulenza akola mukampuni oyo la rudi mukampuni ya ye byengudo amtajja Mada ne mwalimu ino mulenza ali wano wa mutaya haya ene ya sazayo muzikete guliao Subhanallah. Eh. Ana sagalanzo kufuwa bajibanolira bale abatagenda kuntukuza. Aha. Wewe lumuseka yatugamba mufune musomese oba mfuno omukwano oya nasubira kunaza. Eh. Ngofudi. Ngofudi. Neka tutawana butabwa. Kemanga amanda abantu bandi kirengedde. Nibasomesha abana baba wala nabalenzi. Edini etambira kubantu bameka. Bapiti. Kubanga innal mu'minina wal mu'minat. Wal muslimina wal muslimat. Ale kanitina wale kanitari tajja kubikola ebyo nga tabina kyamanyi wanga agamba nti kamala yahitaji man ila sabili ila bidalili kadhalika antum la tahtaduna fi dinikum ila bililmi nga botayinza kulunga mamukubo lijja waseka bukale ekiyaji katogenda nga yoko okujja kongo jojirachi obuza mundagirire bwano Undagire wano. Mm-hmm. Bwe kifaanagana bwe kiro naye tojja kulungama mu ddiini yo nga togibuuziza kugiyiga. Kinava nsalawo nga katusomesa eddiini. Nga gwe mulimu gwenderekawo nga albakiyatu salihati yange, swadakati ya taata wange, swadakati ya jajja wange, nange swadakati yange ne mukazi wange bwe tukoze omulimu guno. N'onywera. N'enywera. Oga ddiini busiraamu. Era negayira abaana bange. Negayira abaana bange nti mu bibagayalirira. Tebagayalirira Qur'an. Kubanga nobampa ebbaluwa nsonyiwa. Essomero balironze lino eryange. Ebbaluwa ne grant. Omulambuzi najja n'akintegeemu nti amwakoze ensobi. Temuyinza kulonda ssomero nga nannyiniyo temumulabye. Kituufu. Anti bakuwadde omukisa kati gavumenti yakuyamba yamaze n'okugaleka ensimbi ezaalyo nga nti essomero lizimbwa. Buli ssomero lizimbwa. Nga lirina ensonga yaalyo. Olwo nga ligenda kuba government aided. Aided. Obanga lya government full. Government aided. Ligenda mu government aided. Embaga si kisobola kubakkiriza. Mbagereza tulina amasomero gali wano Kawulu ne Malongwe. Erimu just a distant wano lyeriri wano edaaliri wali. Bali bakatuliki bano baka protestant. Ne waliwo amasomero ameka? Abiri. Lwaki nze sitekaanu langeri abasiraamu. Munamagala mulitwale. Amasomero agasomesa Qur'an ey'omwanguka tetugalina. Tulina amasomero g'obusiraamu. Bwe nali nga nkyali mukulu wa ttwale nagaba Qur'an wano. Naliko mukulu w'ettwale emyaka 12. Nefuna Qur'an wano zaava bweru. Tuzigamba ezaamini ziyaleeta zagira mu nnyonyi. Nengabira emizikiri amasomero wano. Neesuubirayo bangamba nti dangomo. Yamaze ko Qur'an. Niwane wange bamaze ko Qur'an. Egamba linda. Naye akane katuwa kalenda okalabya ako. Ako nkawadde emaaso emyaka egi ati musome Qur'an. Seka wano wakamala obubanga ki? Somero lyafaanana yakamala obubanga ki? Kitali kali ku 1972. Wano. Mpaka nakati. Nakati. 1972. Sheikh Jamiru atandika essomero lino. Essomero lino. N'okutuuka olwaleero. Sina kyenfukya bugaga kyenfunyemu kyenfu kandi kyekino. Kubanga sina mayiro, sina maduuka. Wakasente ne omusomesa buzimu bula nkwata akanga ne ntunda embuzi entunga ne sasula omusomesa akole. Ekyobugaga ekisinga ate kufulumya abo ba sheikh. Essomero liberewo. Ne basobola ate okubeera nga ba transforminga. Ati abantu abalala naddala mu nsi nesigaggawala kugula motoka nesigaggawala kugula bibanja busente bwovula nyamba somero njagala baliberewo naye nina omukisa mulungi kubanga banyambako abasoba basoba inshaallah seka esawa zino era nkuba omulange tumukomye wano naye sabiti ejja she agenda kutandikira ate ku somero lyaffe lino nga bw'oliraba lyetaaga nze naawe omuli ebitongole ebyenjawulo naddala nga bikwata ku busiraamu kwosa mmwe abaalisomeramu mudduukirire ate ebizimbe byo bimaze okukwata mu 2024 so nga ate abaana b'ensi bakyazaalibwa era baagala okumanya batuukeko naawo naawo watuuka era bayige ne Qur'an bayige n'ebyo eby'ensi
Nze na Kenya mina program ovona obudde rwalero tusaba tukome wano tukome wate sabite ja atakumira mpira ku 10 sura bulungi weraba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.